Mchire chikesezo lwalero mulambo gw'omugenzi Lawrence Rutasera Tasendwa yatiddwa abazigwa abadde ku pichipichi mchire kya kesolo nakolegulo gutusiddwa mu makaga gasangibwe nakirama ngono bamusindiridde amasasi n'omukumi we Rashid Senyonga agabatidde wonga yakayingire uwe ng'abazigwa bano bakulise n'ensimbi ezire yombukadde 8 ze yabadde akunganyiza okuva maduka gaga mobile mana agenjawulo. Abakungu bazibakedde kweyiwa makagano okusaasira ab'enganda z'omugenzi nga wabaddewo n'okusaba okukulembeddwamu omusumba Bethel Sebyalo okuva mu kanisa ya Omega Healing Center Namasuba ng'ono yennyamidde olw'obwesigwa obuwedde mu bantu ng'asabye abantu obutagwamu ssuubi mu biseera eby'okusoomoozebwa wabula beesigame ku Katonda ate beeteekereteekera ebiseera eby'okufa. Bakola ebikolobero nga olunaku olumu olw'obunafu bwabwe bajjaku yita mbyetuyita. Yena mwandu w'omugenzi Nora Chazike atendereza bagu agamba nti abadde musajja mugumiikiriza nga yamala naye emyaka 12 nga tebalina mwana naye teyamugoba nga wafiridde nga babadde bakafuna omwana ow'obuwala nga kati wa myaka 2. Abadde musajja mulungi nenebuza n'okwebuza abantu abamukoze obubi tebamanyi nti musajja mulungi. Musabire nsobole okuyimirirawo okuza omwana ono ne mukulu we nga webali ababiri. Wangana tusekisera nendo mwaza nengamba singa na wenge maazise. Na mwuri na ubrumi mwuji nyo jendi. Onera yebaziza abantu bonna ababeeredde omungeri ez'enjawulo okuva abazigubwe babalumbye ne batabba n'omukuumi waabwe ne yeebaza ne Katonda eyamubiseeko akasubi n'asimattuka abazigu bano. So kwebaza mwenna abali wano okujja. Mugudde bwe neetaaga okulaba ku bantu ne mubeerawo nange. Abantu ab'enjawulo batendereza omugenzi gwe bagamba nti abadde mwesigwa ate nga teyeegulumiza wadde ng'abadde ne ssente ne bennyamira olw'emmundu ezisuse mu ggwanga era ne basaba bekikwatako okukola ku nsonga eno kuba abantu bangi bafa mu ngeri ey'ekyeyonoonero. Teri muntu asobola okwogerera ku Lawrence ekintu ekikya era Lawrence ne famire ye Lawrence n'omukyala bantu barungi. Okwogera ku muntu nga muwoomya mboze naye okuva lwe nayigga ku Lawrence nga adetinga Nola okutuuka ne lwe yagenda teri kintu ky'ogamba nti Lawrence yali n'omuze guno. Omanyi nga mubeera mu famire mubeeramu abakyankalamu mubeeramu abakingi naye nga Lawrence agamba bugambi emboozi ya gundi tenyuma kyokka. Oluvannyuma omubiri gw'omugenzi gutwaliddwa e Bukoba mu ggwanga erya Tanzania gy'agenda okuziikibwa olunaku olw'enkya. Nange tugenda naye tugenda kusikuleka wano abantu abayerobuku yoteeka akaenda tusobiya. Nzaneti Namatovu ku lwa Kesi TV agaleero.